Ayi Kabaka Mukasa mukama wange nkukoola olw'okuba nti ggwe Kabaka w'emisambwa gyonna. Oli muzadde era ow'ekisa eri ebitonde byonna. Teri alina mukisa ku nsi kuno nga si ggwe wagumuwa. Kale kyenvudde mpitira gy'oli nkulaajanire mukama wange onnyambe nsobole okuvvuunuka embeera gye mpitamu mu bulamu bwange. Ayi mukama wange, nsooka okwebaza okukola n'okkuuma. Nze muzzukulu wo gundi, kitanga nzaala ye gundi, manga nzaala ye gundi. Nzaalibwa gindi naye eyo gye nazaalibwa mukama wange yanfuna. Kaakati nkuze nange neetengeredde ng'omusajja mu bigambo, kubanga ddala mu bikolwa obulamu bwange bwo Ssaalongo tebweyagala era si bulamu bulungi. Siyinza kugamba nti oba nina kino kye kinnuma era siyinza kugamba nti oba ndi bulungi. Nembeera awo mubiri ne mpulira nga ogulimu ebitambula, ne mpulira nga amongoota, ne mpulira nga atalina maanyi, ne mpulira nga alina amaanyi. Kwegamba ndi awo seetegeera mukama wange. Emirimu gyange gyesiba wabula simanyi lwaki era simanyi lwaki kyatuukawo, kubanga nali nkola bulungi era nga nsasulwa era nga nfuna. Naye munnange sikyalina mpa mulimu. Bwe ngufuna tekuba ssente ze nfunako, bwe zibaako sisasulwa, bwe nsasulwa simanyi ssente gye ziraga. Kale nze muzzukulu wo Ssaalongo ndi mu mbeera mbi nnyo era obulamu tebweyagala. Emikwano gyagenda, mala ne wiiki oluusi n'omwezi nga siyina ankubidde ku kasimu yadde okumbuuzaako obubuuza. Ssaalongo neebuuza nafiirwako mbwa nabaaki nze. Mu mazima amaka go gaasaanawo, abaana batudde tebasoma, landiroodi amanja, amabanja galinga amabanja. Simanyi kye nnyinza kukola kusobola okuvvuunuka embeera eno okuggyako okulaajanira, kubanga mu mazima simanyi musango ki gwe nazza, so nga ate sisobola kugamba nti teguliiwo, wabula nsaba kumanyisibwa kiki kye nsobola okukola mu mazima ne nzivuunuka embeera eno. Nkwegayirira yi mukama wange otereeze obulamu bwange, oggyewo ebyo byonna ebinteganya. Ayi Kabaka Mukasa, ku lino ndi mumalirivu ayi mukama wange okukola ku nsonga zo n'ez'abajjajjange bonna. Kasita naamanya ekyokkola era neefuna obusobozi. Kaseera kano sisobola kugamba nti nnyinza okugenda ew'omuganga kubanga n'obusobozi sibulina era n'abaganga abatuufu nabo tebakyalabika. Kale mukama wange okufuna obusente obutini ate mbutwale ku muganga ate osanga oba oli awo anankolesa n'ensobi. Waakiri ka nkukoowoole mukama wange era nkukoowoola, sigenda kukoowoola, nja kukoowoolanga enkya n'eggulo tuusa lw'onoowulira ensonga zange. Ayi mukama wange saba ompulire. Kale mpaayo kulaajana kwange gy'oli nga nsaba ayi mukama wange onzigulire emikutu gy'emirembe n'okufuna era bwe ntyo nsobole okufuna obusobozi obunaakola ensonga z'obujjajjange. Mukama wange nkwegayiridde, saba ekisa kyo n'okusaasira kwo bintambulirireko kubanga nange ndi mwana ng'abaana abalala abo mukama wange boolera. Kusaba onsaasire ayi Kabaka Mukasa, wulira okulaajana kwange. Nze omwana eyazaalibwa obuzaalibwa nange saamanya nti mu nsi ndibaamu bwe nti. Saba mbeere omuntu alina obulamu obweyagaza ayi mukama wange. Sisaba bingi, sisaba binene, naye nsaba okubeera nga nteebwa obulamu bwange mbe nga neesobola ayi mukama wange, nga nsobola okulabirira abantu bange, nsobola okulabirira obulamu bwange, nsobola okweyimirizaawo awatali kusabiriza yadde okukubira abantu abalala amavi. Ayi mukama wange nsaba amavi ngakubirenga mmwe mwekka bajjajjange olw'okubeebaza n'okubasaba n'okubasiima olw'ebyo bye muba muntuusizzaako. Ninze ayi mukama wange okwanukula kwo ayi Ssaalongo. Nze gundi muzzukulu wo eyeddira kino ayi mukama wange. Nze nkukoowodde nga nsaba owulire okwegayirira kwange.
oddemu essaala yange eno weewaawo weewaawo.